Olimanyo libunafu bwange Mariamu kankuwe guno mutima gwange nsaba tonvaamu ebizibule kabiretewo barrier niwo kubisitula mbereyo kariya zijukira nakusaba deti sachimekinga natukawoleti obongo newe siwango wa beti gwe bakubye ensimbi nga sibidwa mu keji ako ke kasinga okunyumira cruise exclusive ko sinzedde okubanga ate otulabira Allen Cruise ge manya nkutumiddeko waliwo omukyala bamuyita Fifi Pink akola sports ku UBC eyo next kwagala nnyo Fifi Pink mukyala akola sports yaŋŋamba yanyumira interview gye twasooka okukola nangamba ala na enjoy the interview ng'obuyimba obumanya ayimba nawe oyimba nangamba naye bw'omundabiranga Liam Voice mugambe mwagala nnyo naye mbadde nkusaba akayimba aka Maria onterewo erinnya ya Fifi oyo asanyuke ng'omuyimbyeko mu ddoboozi olimanyo libunafu wange Fifi Pink kankuwe guno mutima gwange nsaba tonvaamu ebizibule kabiretewo barrier ndiwo kubisitula mbereyo kariya akayimba ko ulya nga Liam Voice ayimbaako akayimbaako nasose kalaba somewhere then neŋŋamba omu ku mikwano gyange ne mugamba this boy is talented akayimba ka Maria so okayimbiremu abantu akayimba ka Maria bakawulire bulungi then otwe story yako wavudde ku kyokkawandiika but soko otwe Maria olimanyo libunafu bwange Mariamu kankuwe guno mutima gwange nsaba tonvaamu ebizibule kabiretewo barrier ndiwo kubisitula mbereyo kariya nkusaba onneesige Mariamu olimu obulamu kankuwe ofuge omutima gwange zijukira nakusaba deti sachimekinga natukawoleti obongo newe siwango wa beti gwe bakubye ensimbi nga sibidwa mu keji ako ke kasinga okunyumira ow'ensimbi gwe basibye mu keji owa beti gwe bakubye ensimbi omanyi waliwo beti bino ebyuma bya beti nali nkizanyeekokko oteekayo sente z'ekidokyo boyina okyanga kigenda weekiti naye nga tolina kyakkola oli grounded bakusibidde awe kati obongo butuuka ne bwesiba tokigambe empa ebitaano byange zigenze story ya luno oluyimba ng'olinga eyagiyimbye nga as if you're singing to your girlfriend as if oyina g'oyimbira story yabadde ku kino actually luno oluyimba it's not a new song but katonda baba ku blessinze a blessing ana nebyemabega luyimba lukulu lulinga mu myaka 2 what nade manyurupya si luyimba lupya actually story ya Aaron nina one of my friends mukwano gwange bamuyita Mulo ayina girlfriend we bamuyita Mariam so guy yali agala nnyo mukazi we nnyo to the extent nalaba nga talina kyasobola mukolera so yampa story ye nangamba Liam nina story yange bweti ne bweti I would like to do a song for my girlfriend so he facilitated the song from audio byonna byonna nabifacilitatinga nendukola nebya date byali bituufu byonna yali story yoli Mariam it's not my story it's someone's story date yatuukawo late yatuukawo late at first era ne bamugoba Omuwala omanyi ng'okwana omuntu agamba tujja ku meetinga wali eri gwe n'ojja late nga ye yavuddewo dda yo kati naye ate mukama munaye wabuyinza baamala ne bakwatagana ne beeyagala era they are together right now tugenda kwogera ku luyimba lwa bass olina post gye wakoze oba love olinoonya wakoze post n'ogamba wadde wandekawo biki n'ogenda ne ba sugar daddy love olinoonya olwo oluyimba lwakuva ku mutima is it a true story love olinoonya is a true story actually I was so heartbroken sometimes sina namanyi gasobola kyogerako kuba experience yali mbi nnyo okay soko tuyimbira oluyimba olwo tuluwulire bulungi tugenda tunyumiza akasitole ati abantu gye basinga okumanya pulira gusinze nze okujja mu bwakabaka bono nsibe engule ya sengenge ano
bobo kitadera sente leka ngende nkole mwendiba nfunye sente baby leka ngende love olinonya yeah. Liam, briefly, how did it come? Kyali kitya? Cause banji bayita mwezo gundi zezimu stories zezimu naye tebasobola kuyimba, but bavubuka banji banyoomebwa olw'emibiri, alright, you know, but you can tell us your story. So the story about this song, actually I had a girlfriend emabega kao before lockdown. Twalinga mu relationship nga botegera relationship eyekivubuka eba yakwasolinga mwenna muli masolingi tuli bana ba ghetto sinti tuli bagagga, but you still hustle other youth olabe ngo mufunira kyakola kyanzo okuba nakyo. And unfortunately bwe twatuka mu lockdown ya last year nali yasookera ddala mwe nakolera olimba lwagguma. Nali sikyalina busobozi busobola kuba nga mu facilitatinga mu byabayagala. For example okugeza abawala babako ne needs zaabwe viri makeup ennaku zino already nange embeera yali yatuuka nentabukakoko landlord nangoba ne munju nenzire wa maama nentandika beera wa maama nga maama wange yandabirira ewaka, so ng'omuntu nga sikyali financially stable ng'embeera enkaluubiridde. But then ndowooza ye bwe yafuna omuntu ali beto okunsinga kaso omu facilitatinga nalaba nga nze siina kyenkyasobola kumukolera mu bulamu bwe. Ekisinga okunoma sinti kukyawa n'abantu baŋŋamba nnyo nti nkolima, siri mu kukolima nti kinaye kyasingira ddala okunoma bye bigambo bye yaŋŋamba bwe yali ankyawa, because at first yaŋŋamba nali mpulaninga nakola video ya Guma, mutima gwange Guma. Actually naye sigenda kuta luyimba olwo, naye bw'oddayo way back webuuza lwaki nate oluyimba olwo yali kwagala Guma, yali after break up, because yansuulawo nanjogerera ebigambo bingi naŋŋamba nga music wange watalina makulu muwuliriza ku simu yange ne bakyali bange okitegeera. Naŋŋamba ye tasobola kuhandolinga muntu waati atakola ki atagenda maaso olwo music wo yaŋŋamba music wo talina lugendo. Kikale kyemmanya like ali yanjagala lwakuba nti nnyimba, because at first nakolako limba ne Wizo, so namufuniramu eyo period. Kati bwe yatuuka nga alaba sikyalina access ku Wizo, sikyalina access ku bifo ebyakabi, embeera ekyuse, omanyi always ekkubo teriba straight, otuuka neriwetamu. Kati bwe yalaba embeera ng'eweseemu ye n'alaba nga sikyalina makulu, yayogera bingi nnyo, bingi ate nga biŋŋamba maaso ku maaso. Si ku simu? Takuba simu, abakazi tebakuba simu. Yaŋŋamba direct, naŋŋamba nkubulira amazima tolina future, music osiraba gy'alaga. Obiyimba obyewulirira ne bakyalibo ku masimu gammwe, nze sobola gumiikiriza eyo embeera. Ngamba kyannumamu kyanyiga, in fact kyanyumira ddala kubanga kyambeerako ne kintu ekyalinga psychological okumala ebbanga ddene, eyo pain tewonekayo. Yakyampisa bubi omuntu gwe nali mpulaningira buli kimu, omuntu gwe nali ntereddemu obudde bwange nga nze nsobola n'okusula enjala yafuna ekyokulya, but okuba nga tasobola ku appreciatinga kitini kye nnina, n'asalawo agende n'omuntu ali better than me. Era yafunayo omuyimbi ansingako munaye wakabi, ye n'asalawo n'agenda. Yafuna muyimbi? Fellow artist ng'ate nze yamumutuusaako. Nga bonaabeerawo ng'ayagala nnyo Alan Cruz. Nga yenze Alan Cruz kyali wange, nsobola okutuusa ewa Alan Cruz. Ne mutuusaayo then ndowooza ye n'ayagalamu Alan Cruz. Sigamba mbu yayagala ono. N'ayagalamu oli. Oli ye yalina ku hiiti? Wakabi muyimbi w'amaanyi munnaye. Yalina ku hiiti, baalina ku ssente. Ng'ate nze siina kyendi, ne ngamba kansigale nga nsitwagolinga kwe kuyimba olimba lwagguma. Already nali naluyimba dda, because it was not the first time nga nthirateninga, yalinga atera nnyo okuntiisa. Kale nga omanyi obeyo omuntu era akooye, nga wabula nkooye, I cannot take this. Naye ne tunemwetondera ng'agamba bino sikyasobola bigumiikiriza biki more and more, kitegeera. So I was broken n'ebigambo bye yaŋŋambanga, ne composing olimba lwe bayita mutima gwange Guma. Nalucomposinga nga njagala dduwa Shiba. Yes. Naye it was my story naye nga njagala omuntu omulala aginyimbire, because saagala kulaga oli muwala nti nnumwa. Omanyi omuntu wakola ekintu n'omulaga nti nnumwa,
ayina engeri gy'afiringamu nti wakabi nnyo so naagala ndukole ndiwandikire Shiba but then ngenda okuluwulira nga maze nenoonya access entuusa ku Shiba neebula nga siina ngeri gye mmutuukako ku social media handles tebareplyinga abantu abandi badde bamuntuusaako bonna banneeragirako so nenkivaako mwana neŋŋamba kanneeyimbira oluyimba lwange nenduta unfortunately lugenda luti oluyimba olwoguma Remember back in the days my baby mutima gukuba kimu munzikiza ne mukitangala nga tuli omutuusa kimu jukira batukuba n'ettatu wasembera notega n'okutu akamana kakuba I'm loving you era naawe otyo nonziramu waŋŋamba nze gw'oyagala abalala babi bali malala lugoye lwaffe olwero osuddemu amabala bondeka nogenda n'abalala kati onsudde mu nnyanja y'amaziga bweri basomo bebi maze okuyiga ne bw'oyagala mba omusumba oba omuniga nja kukikola bebi maze okuyiga yeah guma wali yali kwagala guma mutima gwange guma yeah wow yeah ayina ebintu byeyagamba nti toyina ssente tolifuna ssente olabika tolifuna ssente ebintu nga balabi batera okwogera yabyogera kale ye teyakyogera waatyo naye yaŋŋamba kigambo kimu nga kigatta byonna yaŋŋamba toyina future music wo talina makulu yamutosala bigambo blood wano siri mu kusala bigambo pain gye mpulira essaawa zino nga njogera ebintu bino nandibadde sibyogerako kuba wali ompuddeko nga njogera that side of my story sitera kukyogerako era lwe navaayo ne ngipostingako post eyo actually post gye nasooka okukola namumentioninga ku Facebook ne beetwala abaana ba Team Liam Voice ku comment ekyali okwe yali nsasaggi ne beetwala naye then ne mmanya nti ate nkikoze mu butamanya nali driven by emotions ne ngamba ono kamusabule ne musabula but then mukwebuuza ku bantu ne bampabula ne bangamba kyokola kikyamu muleke waba ya moving on the life ye muleke so nenjigo okumwesonyiwa nenkivaako nenkita yanka ngende nyimbe kati obule tuki ekyakuviiriddeko kukola post eyo n'okomawo ne post eyo nagambye ngenda gikola because wali abavubuka bangi abayita mu mbeera yemu gye mpitamu nga tebasobola kwogera omanyi bwe nasalawo okuyimba nasalawo mbeera eddoboozi lyabo voice of the voiceless nti osobola okuba Alan ng'olina omuwala gw'oyagala naye nga tolina bigambo byamuwa naye nze bwe nzija ne nkuyimbira oluyimba nga mwoyo lukimala mba nfuuse eddoboozi ly'okwogerera lyeri kati abavubuka bangi be bayisizaamu embeera bwetyo because oli akulaba oli munaku tolina ssente n'asalawo akuyiseemu amaaso Liam terubanga omwoyo era si lulwali lugenda eriye Liam tuyinza okubeera wano nga n'omwoyo gulisigala gukulwanira ne wolibanga actually naye wabimixinga wamu music mukola n'abeerayo mu studio ate nkola kusinziira ku mood gye ndimu olimba lwange kyova owulya music wange wanjawuloko mood gye mandimu ye vibe y'olimba gye mankola bwe ndusanga nga luli heartbroken oba nga ndabye ekintu ekimenya omutima feel yeye ba real mba really heartbroken so kati olimba lw'omwoyo actually ate lwesaalukola nga ndikolera ye nalukola nga ndi inspired by someone else naye era mu video nayagala okulaga story abavubuka nti sometimes tudatinga abantu abakyamu mu life olw'okuba oyagayaga olabye omuwala wa pizza omwagadde at the end nakusala nakutta so oyigamu ki era bayiza nali ngenda kubuuza nti oluyimba video ekomekerera omuwala akusse yeah nali ntuusa kyakuyiga eri abavubuka naye twakituusa indirectly nti in fact sina love yokka n'abantu bonna okutwalize wamu muntu ajja n'akusinikira amannyo naye nga si kyaliiwo at the end n'otuuka ng'oluzinze kati so omuvubuka alaba oluyimba afunamu ekyokuyiga nti teweesiga abantu mangu yakubanga omuntu ajja n'akwagala n'akulaga nti akwagadde at the end yakusala mu mugongo so that's life tigwosobola n'omuyirawo omubiri n'ogaba omwoyo gulisigala gukulwanira n'osuula n'enjala yafuna ekyokulya naye nga ye gw'obikolera ebigendererwa bye birala yeah so your life you've released a new audio bagita batya love olinoonya kiri direct ngera oluyimba we luli love olinoonya kantu ene mu kamera love olinoonya
walinganyi omunyiivu. Actually sinyiize nti nyiize. Naye olina obulumi ku mutima. Nina obulumi bwange ku mutima ate kyemanyi waliyo n'abantu abalala abalina obulumi nga bwe nnina. Omuntu atannawulira mu luyimba olwo lumuweemu then to breaking it down alutegeere bulungi. Nze nali omunti nannabulwa essanyu wandagalavu nonondayo ei mu mutima gwange nayigawo okwagala n'obwongo bwange n'obukakasa nti oli wambala Katonda esse mu bbanga ontadde mabega ndi mujaga ennyanja y'omukwano mujaga montadde bebi nga ndaga buno bulumi mbukoyereka ngende love olinoonya. Naye lwaki temukolayo akayimba ne babitusi soja abasajja bange abo muyinza amaloboozi gayinza okuwooma awo gasobola tewali kisobola gaana tewali kisobola gaana just time nakutuula wansi ne twogera ne tukola tewali kisobola. Ba legends muyimbi ki bakyala n'abaami tusookere ku baami ba legends be tulina no mu industry ani gw'ogamba nti nani agadde okuyimbako naye if an opportunity is given to me? Juliana Kanyomozi first of all mu basajja Jamal gw'oyagala ennyo muli eri owulya bwe mukikola. Njala tuddemu remix yakali akayimba anakwagala anavawa abasinga bayaye ako naye okamanyi Jamalu banaye wobonda batatatasa no kamuweemu then tumugambe kamuweemu. Anakwagala anavawa abasinga bayaye balimba bajudde obukusa alega yayimba akayimba musajja yali bwaddala oyo yali bwakabi nnyo Jamal Waswa wakabi yali vocalist ali hard. Juliana oyagala kuyimba naye oba olina oluyimba leera naye wandyagadde? Juliana nina oluyimba lwe nandyagadde nkole. In fact bw'anaaba mpadde olukusanja dukola cover. Twalina omukwano switi gwali gw'amaanyi wankola bubi mukwano wajja y'amaanyi. Ndwaga njanye ebintu njagala. Mu store eyo tolinayo oluyimba lwe lwandimuwadde ku peeni? Ani Juliana? Namala mpa omukisa gumuwe guti tomanyi nakumanya gwe. Bwe njagala Juliana kuva nga ndi muto. I love that lady mwagala nnyo. Mwagala nnyo. Humbly mu bukakamu bw'ekitalo talk to her. Kamera ly'eddoboozi. Juliana Kanyomozi oba muyite mami oba muyita ani kuba kati nze mba mwana muto mu maaso ge. Musically bebamu ku bantu benkuze mpuliriza n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu nsaabayo kakolabo banaye bw'oliba okampadde simanyi nakumanya ajja bankoledde ekyamakulu kuba ye omuntu be bantu first omuntu gwe nali nsinga okwegomba by the way benakula negomba naye negomba Ready and Weasel. Mukama nampa opportunity nenkolako ne Weasel though unfortunately sasobola kukola ne Mozi ne manya nti ekirooto kituukiridde kati Juliana naye mwali mu bantu benegomba okukola nabo so opportunity bweba empeereddwa naye kuba kumusinkana munyumyemu kakuwabulemu kimala kale newe tuba tetuyimbye nentuulako naye wano ne tunyumya ku mboozi ya music kubanga ye bingi byasobola okumbuulira ate nze byesitamanyi. She's a legend amaze banga ddene mu music industry alabye ebintu bingi bye nandyetaaze okuyiga bo bakikola bato okusustaininga music emyaka egyo gyonna. Music waffe wakati ali challenging nti competition nnene already tulina kati stations nyingi TV nyingi radios nyingi naye still music omu agaana n'oba ng'olina okustrugglinga kati bo bakikolanga batanetaaga ku advice ngeyo okuva mu bantu we batyo. Omwana yakola cover y'omwoyo. Have you ever given your time no meetingako? Have you ever put in time no munonyako no meetingako omumanyi to omumanyi? What's up? Wala bamita Tracy Dash actually nze ya producing a cover eyo. Yatwali fena mu studio. Mwana nga bolaba abantu abali talented. Yali mu WhatsApp group yange. Tuyina kye bayita Kapera Thursday mu WhatsApp group. Audio limba Omuyimbi n'okuba Kapera. Ne tukomenti nga fan nga bavubuka. So nze ndwawo okulaba messages kubamba na nyingi n'ebinsumbuwa.
naye lumu mba mpitaita mu group nengwa ku voice note ye ng'ayimba nempulira ng'ayina magical voice neŋŋamba ono omwana ki ne mu inbox nga nemugamba how are you whatsapp biki naŋŋamba mwana ndi muyimbi naye hasonga bootegeera ndi muwala bayuza bangi biki nendaba ng'ayita mu bulamu bwe bumu nange bwe nayitamu ng'omuyimbi astrugglinga so nemugamba nsobola okuteeka ku right side yange ne tuba nga tuyiriba ffenna mpola mpola mukama tomanya ku blessingira eyo nangamba I love your music I would wish to do a cover of ompadde opportunity nemugamba tewali tabu I'll facilitate studio I'll facilitate everything linya jangu tugende mu studio tukole najja mu studio ne tutula ne producing and directing ne tukateekayo mukama na blessing ne lukuba agenda mu views emitwalo 10 ku YouTube eyo cover yeah ayinayo luyimba lwenga ye talinayo naye tuli mu nteekateeka yeah nina ennyimba ze namuwandiikidde agenda kubaziyimba yeah nyamba nnyo abantu actually na sister wange namugambako bamita Talix omumanyi Talix is one of the people bengezaako okutoba okulaba nga ne industry bawa amatu kubanga njagala nnyo ebintu ebiri unique she has a unique voice lyotawulirangako mu industry yonna kati songezaako okustruglinga okulaba nga creating out brands endala industry baziwa amatu yeah I want to use my platform okuyamba abalala yeah okay your last remarks ezigenda eri abavubuka nga kyahasolinga bambi naye ng'alina eddoboozi ddungi ayimba naye kikyaganye ba presenters bamweragirako ba bloggers bamweragirako naye nga biyinza omuzaamu amaanyi yunono ekisookera ddala nze kye nandigambye omuvubuka ali yastrugglinga nga nze respect kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi eno kituufu respect n'empisa kyekintu ekisingira ddala okubeera ekikulu buli weweeyisiza abantu weweeyisa ku muntu obulungi ye ne bwakweyisizaako bubi okitegeera nze kankuyo ka story kamu nina one of na guy lumu nagenda nga nina kyemusaba nyambe TV radio producer nga njagala abeeko kyanyamba nkwatireko mulimba lwange guy yandaga nti toyina ssente naye toyina byongamba biki nandaga embwa yonna ngamba ize nentambula nemuviira but time yatuuka ate ye nankubira mwana nina akayimbi akawala kenasayininze mbadde nsaba ojja onkwatire mu lyrics nemulaga nti nze sikwinaako mbwa sikwinaako buzibu nengenda nemutereereza afune ekyokuyiga nti leero gw'onyoomye nkyasobola okuba owakabi ng'ate agenda okuyamba so empisa kintu kikulu ne waba asikaali ng'oze ku gate n'osanga asikaali give him respect kuba naye aba anoonya kyakulya okitegeera toyisaamu bantu maaso tokola ki ye respect then ekyokubiri good work buli opposesinga good work yeeyogerera mulimu omwana akuleetera oluyimba nga olaba strugglinga naye ng'owulira nga gwe brand yo kigenda kulowinga standards zo okitegeera oluusi bw'ogaana omuyamba n'agamba mweraga naye tekuba kweraga so good work nakyo kintu kikulu mpisa good work then ekisingira ddala obukulu Katonda God put God first buli kimu kijja kutambulira bulungi nze bwe bubaka bwe nandiwadde omuvubuka ali eyo oyogedde ku kintu kya discipline nenkubyamu akafaananyi wajje tuvudde ne Liam Voice ono abatulaba tetumanyiganye na Liam Voice ono nga akubye hiti tumaze ebbanga ddene nga twogera kituufu nnyo era nnyinza okuba ndi omu ku abapresenta abasooka ku inbox na neŋŋamba Liam oyimba bulungi you're right gwe presenter yasooka okujja mu inbox yange nompa ne interview njukira bulungi mbijjukira byonna so otherwise nze I'm happy buli lwenkulaba nga you're raising high you're raising your bar high nsanyuka okitegeera bantu bangi mbateeka kuno ku channel n'omulaba nga atuuse n'amera akavimbo n'ogamba kasita gyali waggulu ya kyekirooto kye but what I know bw'oyambuka otuuka ekisaana ebikutama ate n'omala n'oddamu n'ofuuka omuntu but w'ofuukira omuntu w'oddamu okufuukira omuntu oyo aba akyaliwo akyakwagala oba okitegeera nakunyumiza ku ka-incidence akamu akakyali wange omu ate nga kyaliwo nali mwagala nnyo music we nga muzannya bulungi nga mwinamu hobba the way he talked to me neŋŋamba up to now namusala so but anyway thank you guys that has been cruise exclusive atubadde ne Liam Voice yatadde audio mupya lavo linoonya video efuluma very soon kale oba nteekemu ekifaananyi kye
Tosaamu mwana w'abandi. Ate nabadde njagala bamulabeko. Tomusaamu. Just be humble. Tomusaamu. Muvudde. Just a humble request. Nkuvuddeko kangende lavo linoonya ojja kunnoonya. Banango omukwano guno. Alan Cruz is my name, Cruz Exclusive. That's where we are. And of course, thank you guys for subscribing. Kyekisinga obukulu okunyumirwa nomalayo emboozi eno ne subscribing nga kyekisinga obukulu bwema nkola nga byenkola bikunyumidde saakawo ka red button yako. Otherwise njagala okuba nga atemba studio olunaku olwaleero. That has been Liam Voice for you. Liam Voice ayimanga Liam Voice ali signed under label oba kintu kyo. Esaawa zino nina label gye nkola nayo bagita Cloud Africa. Twafunye ne management team bagita Mama Baba Entertainment. Yiyo yammwe Cloud Africa yammwe yiyo ne mikwano gyo oba. Cloud Africa it's a label yatandikibwawo kyali wange kyenyinza okugamba it's our musical label. Yammwe ekyaliwo. Era tulina ebiroote twagala ekulege gye ebeerenga ezo zi Marvin Records ezo. Yeah. Hi guys, amanya bampita Liam the voice boy. Olwaleero ndi musanyufu okuba ku Cruz Exclusive. Interview ya leero eri a little bit different kubanga it's a true story. Bino ebintu byantukako mu bulamu bwange era nandyagadde ogidedicatingira omuntu oyo yampisaamu amaaso gyali yonna eyaŋŋamba nti siina kyensobola kuba, yaŋŋamba music wange talina makulu era talina gy'asobola kulaga. So nandyagadde nkudedicatingira interview eno na buli muvubuka aliyo yenna nga wali oyisiddwamu amaaso because tolina sente kubanga oli munaku kubanga tolina kyolina. So eno interview yange and this is my story. Kangendela olinonya love olinonya no empulira gusinze nze okujja mu bakabaka bononsi b'engule ya sengenge. Ano bobo kitadderwa sente leka ngende nkole bwe ndiba nfunye sente. Tuyanze. Kale bra. Thank you for sparing time. Kwasinze. Cruz Exclusive kwobadde njagala okusiibulya ano olunaku olwali musibe bulungi mweraba.